nesekula bulungi naye aziza nyo sebo omutaka bilimu ye matovu era nebaza nyo abakulu abatwala BBS nebaza nyo mukamwa ye katikiro olokutukiriza enteekateeka eno okubeerawo basebo nebanyabo omwoleso gutandise namanya genjogedde agogeego erinnya nze James Galabuzi Mukasa otyo era neddira njovu muzira njovu yes sir ndi muzukulu wa mukalo ekambu maokota maoko bubusiro kambu gusibusiro kale maokota kale tugenda kagati ze sentebe w'ekibiina ekigatta bannanyini ttaka mu Uganda the Uganda Land Owners Association nenga kyakoze enteekateeka okugatta n'ab'ebibanja okulaba nti tuyinza okuyambagana mu ngeri ki gye tuyinza okukozesa ettaka fenna nannyini ttaka n'ow'ekibanja nga tuganyulwa fenna n'olwekyo omwereso guno gutandise olwaleero era kuwuma multipurpose hall e Lugogo muma mmanyi ekyo tulitera okukolera ebyokwolesa hol nnene esinga obunene eri waggulu ddala eyawasemba uma multipurpose hall wali aboolesa era n'abantu batandise okuyiika era nebaza ni BBS kubanga ekoze nnyo omulimu ogw'okutegeeza abantu ki ekigenda mu maaso ne CBS nebaza nnyo mwenna wewaawo kati enkya ku makya ku ssaawa bbiri tujja kuba tugenda ate mu kitundu ky'omusomo era jangu ne kalamu yo n'olupapula okuyingira enkya kwa 15 olw'enteekateeka nga bw'omanyi olina okufuna entebe olina okufuna ekyokunywa n'ebirala ebigenderako 15 naye omwoleso olwaleero gulimu baani gwo gwa bwereere gulimu baani abayinamu emidaala gulimu abantu ab'enjawulo bakozesa ettaka ona alima kino ona alima kiri ona bamba ina n'ebintu kagamba ebikole ebiri packed ninga agamba nsi oba nunda ente zange nkola amata ninga teka mu packet kitwagala okulaga munnayuganda agula watya obwongo ogamba nti n'ettaka lyange nsobola okuzuukuka leero ne ndikozesa lyenfuna mu ssente ali ku BBS telefayina kakati ogambye nti onaku lw'enkyenkumi ttaano yes, ate leero leero bwereere jangu ku mwoleso lambula funa essimu zoyo ayolesa oba omwetaaza ennamba ye kyabwereere tukibakoledde era owekitiibwa Kaddu Kiberu yatuwa n'omukisa buli wuma weneeba ekola omwoleso guno ogumanyiddwa mu Oktoba gwa Uganda agenda kubatuwa ekifo eky'obwereere aba Uganda Land Owners okulaba ntwita abane abagundi nanyi ttaka mujje mwoleseze wano kitwagala kuzukusa bantu bwongo omu ebiseera byokubeera n'ebyapa 8 wakobe 10 naye nga tufunamu ssente biweddewo twagala obeere n'ebyapa naye ngaofunamu sikuwoza kubikubako obukubi nti ndi mayiro ani land owner land lord naye ng'ettaka liriko abantu nabo tebasobola kulikulaakulanya naawe oyina ekyapa wano bwogenda ku ttaka lyo bajjayo jambiya twagala enkola eyeekome ow'ekibanja kkiriza nannyini ttaka nti mukama wo nannyini ttaka kkiriza ow'ekibanja nti naye kugamba ali ku ttaka lyo mukwatagane olwo tubeera mu kusika omugwa tetuyinza kukula bwe tugenda mu kukkaanya nannyini ttaka n'ow'ekibanja ne mukkaanya tukole oba tulime emmwanyi ffenna ne banki kuwa manguloni ekatuke bano balina security gye baleese kwa leero mba n'ekyapa sijja kufuna looni olw'okubanga takaliriko abantu abaliko olero oba ku kibanja toyinza kufuna looni oba tolina kyapa okitegedde tolina koletro naye bwe mukkala ekiwandiiko ekibagatta mwembi ow'ettaka n'ow'ekibanja taka tugenze mpatanachipu tulina sikuyamba oba tulina acres oba 5 tugenda kulima kasooli okiraba kufuna bulungi ogenda mu banka nera project program yo proposal yo ejja kuba wa sente kitwagala mindset change okukyusa abantu basabasajja okukyusa abanna Uganda mu kuteeka ettaka mu kufuna mu ensimbi so si kuba na ttaka nti zizandiro nenga tolina sente oli ku BBS telefayina ye mukulu James Galabuzi Mukasa sentebe
owa Uganda Land Owners Association. Omuntu afuka di member. Bisanyizo ki? Kastobera n'ettaka. Ettaka ndirina. Nina ugunangu kienyumiriza amu. Kakati takolina, ojana wewanisa kumitwale itano joka. Itano kwejiti. Okugula huo, oba member huo. Zijana kati buli mwaka tutulale musalawo buli mwaka tunawa sente meka ne kati mwaka guno tuwa mitwale 5 kitegezo wa 5 ejo kuyingira ne 5 ejo mwaka guno yes annual subscription kati mu December guno mwaka tujja kuwa no luchiko lw'abantu bonna ate lusalewo omwaka ogujja tunawa 5 batuongere mu so kibira mu bantu e group eno oba association yeno si yangi Ngagaya ba na Uganda bonna. Era lero enchengenda kuvaako kuba chairman atomulala je. Obana bavudde guru obalira oba mulonda. Tulonda. Tulonda. Yes. Tulonda, yes. Ulumulondira office ziri runda. Twina office ku Sapporo Kagwa Multitech Business School. Limanyidwa obori Masanganzira. Masanganzira. Aganana. Nana kale wacho watu wangu wengo oli wa nebukesa ebukesa uvudo abapo lituke bukesa mu bitala kirira kirire ku dio ukirira wote kutuka ku masanganzira okusapolo kagwa esomeri yaka ine lili ku kono Maltech Business School kuri office za ku ground floor yes era tutaddewo ne mediation centers okuyamba okutabaganya abantu abasinga ba family ono mwana wa gundi mwana tata wangu yamuzali eri gundi che bibakayana takali ya busika mbavulire atenze kitafu olokuwa yatuzali eri babiri bano bebe mpeta kati tuba tabaganya tuina banna fagira kutya mukole biwandike ne fo mulimo gwafe kubatabaganya kutabaganya mukanyi mufune muttakire byo mukala afuna omugabo then tukushiteke mbuwandike ntari kukozisa ttakire buli Friday semba yo mu mwezi tuba nabantu ngabo okuulira ensonga zaabwe si kya buwaze n'ekibayamba okufuna ttaka leo jagenda mu kooti owoze omala emyaka 2 owoza ate kooti taddewo ne injunction tojja kukosa ttaka lino paka tumaze okusalawo oluusi gw'owoza naye ye akolera ku byakola oluusi akolerako kati gali ku kibanja ali kuli kwalimira goli rubaga oyina ekyapa kyo owoza nyine ttaka egindi kati omuwabidde Owo gutandika kutambuza omusango olamuzi ne bamuchusa. Ne bayitumula. Nagambi badde nkyasoma fayiro yo. Mudde munaku weruti. Bekola myaka gitambudde. Oluuso owekyapa owangudde omusango. Kati okujja ko omuntu oyo kuttaka si kyangu. Ayina abaana n'abazukulu. Nedda. Ne baba ayina abaana. N'etteeka ligamba boy oyinuku deno osaba court kye bayita eviction order. Okujikuwa si kyangu omulamuzi banga bamanyo genda kujja family z'abantu kuttaka. Naye singa oba olwanye n'ogimujjako omulamuzi n'agikuwa okugiteeka mu nkola si kyangu ate ng'obumu bwetaagisa etteeka ligamba olina genda wa DPC poliisi ekuwa obukuumi okugyako abantu abo naye ngaekyo kinyweza obumu tekinyweza naye ate bwegende wa DPC akugamba ebintu bya security genda wa RDC bwegende wa RDC akugamba mutegeeragane ng'abantu niyo mazi miaka 15 oli mu kuwoza ate bajaye b'ebibanja gavumenti yabawa abaloya ab'obwerere kati gwe landlord olina okuba ne loya gosasula kale ogenda okuva mu kooti miaka 15 ng'oli miliyoni aga asatu n'okusingawo nakusinga naye ng'ate oliye alina abamuyamba ku bwerere nga n'okaddiwokaddi bigenda okwetoloola alisa ga mutegeeragane nga nendo lito zotaddewo nyingi olese nkayana so twagala tuleete kye bayita informal justice system tulina mu Buganda wano kitwayitanga koti ya kisekwa mutuule mfuna omuntu omukulu abatabaganye kuba kati gitukoma okulwananga famire tufuna obuzibu mu baana baffe tulese emabega yes. Kitange n'obwo baali tebaagalana tulina okufuna informal justice system koti nge ya kisekwa etuula Ekitawuluzi kiyamba nnyo okuleeta obumu. Era yeeno kitukola awa mito sente gamba nti mujje tutegeeragane. Akati gwe oli muganda w'ono kitammwe yabalekera ettaka. Mwateeka muki titewali. Ekibaga tewali ku mwembi. Then muwe ettaka tulimireko zituwe business.
tuina fa abantu abanoni ttaka lyo kulimirako banji tuba tubabawe mujje mwegate nabo mulime buli omu abenga afuna obalizi sina lizi ya miaka ano bata obalizi miaka 5 15 bide emiaka simanya kyenda tebikyaliwo atenge ttaka lyo bayirongosa ne balimirako ngati nawo olima nabo buli kungula noba nga nawo ofuna noli naye alimye naye afuna kiina buzibu kyekyo bannange. Kakati oyogedde ku Uganda Land Owners Association. Boyogere nnyo ku byettaka. Ekisinga okujja mu kutegeera okw'amangu. Kyoyiga nti ebintu by'Abaganda. Bintu by'Abaganda ebyo ttaka ndoza. Kati tuli bwawulira nti galabuzi mukasa. Bantu ba Buganda. Yes. Tanya ku nsonga eyo mu Uganda Land Owners Association. Kakati nafuna omukisa mu mwezi gwa June. Mwaka guno. Two months back. Nengenda ko eggulu. Nelira. Abantu bali bangi abansisinkana. Nembera ku talk shows zinga 3 radio za njawulo. Gulu FM, Metro FM ezamaanyi ezo. Batu bakubanga amasimu ng'ennyonta yokozesa ettaka nene nnyo mu ggulu era njala okubategeeza sibo mutaka biri mu ye ettaka eggulu kati abantu beegatta kuba kuba bafuna certificates of customary marriage customary ownership kati ne balitunda ne baguza biri mu ye avudde Kampala ajja n'abawasenye n'akozesa ettaka eryo bo ne bagula boda bagula tukutuku boda actually boda wefa ngasende za gwaoda nganonya muganda wejali kagenda asule iyo kachitwa bagamba temwetunda ko ttaka era sebo nchiddamu temwetunda ko ttaka oboli wawa ettaka yenyaffe wabula tulikozese okulijjamu ekitubeezaawo ne temwetunda ko ttaka yana bagamba beggulu temwetunda ko ttaka time egenda kujja nga tuli momboze ne wano wegate ne mukulu biri muiye mukose ttaka uli omabe nga afunamu kubanga Uganda kati East African Community ine nsi munana Uganda ye mukunze ntunenye zina season zibiri ezokulima nga tulowooza season ezebiri tuzenda kulisa East Africa yonna singa twegattanga eggwanga ituli makasoli nitulime emwanyi nitutunda tugenda kufuna sente era bujomba gamba kino kye bagamba nti okutaxinga idoland teri idoland tujja kutaxinga muntu kubanga nina ekyapo kyalirako byenkolerako nga tompadde maanyi kolerako kufuna sente solo kuwa omusolo ate nga luwo nenkola y'obulimi tettaka oli wumuzaamu naye oli wumuzaamu nilifuna nakavundira omupya so kati nagambye government time is now tuyamba abantu bafu bafuna akasente mu nsawo ojja kutekawo omusolo nga solo okuguwa bwoga nti wage gavumenti ani gwe wagambye abakulu ministry ya lands aba meetings badde mba meeting kubanga guno omwoleso bali wamu naffe naye kati buli bakola ennongosereza mu tteeka ly'ettaka balina okulaba nti emisolo gye bagenda okuteekawo gikolebwa naye ngaomaze okuyamba omuntu okusobola okuba nga asobola okuwa omusolo kubanga bwe mba nasikira ekyapa tuguba musango gwange ate kumpa musolo nga siwana kuguwa bwe naba nemedogo okuguwa ogenda kuntwala luzira siina ssente naye puroguraamu ng'eno eteeka akasente mu nsawo kubanga ettaka ejja kuba likola oli ku BBS Telefine puroguraamu tunda nange musajja wa Kabaka abiri mu matofu ndi ne mwami James Galabuzi Mukasa ssentebe w'ekibiina ekigatta bannannyini ettaka oba oli wa mayiro oba oli wa ploti oba oli wa kibanja ekiyitibwa Uganda Land Owners Association bwe njogera bino abo bennyini bali Lugogo mu multipurpose hall mu mwoleso oguyitiddwa Uganda Land Use Expo gwana kumeka omwoleso gutandise leero gujja kuvaayo nenkya naye nkya ekijja okwegattako ye conference omusomo emisomo egikwata ku ttaka wagambye nti leero aboolesa abalinamu emidaala
bole sebyo ebimu ebikolebwa ku ttaka naddala mu bulimi abemwanyi gye bali banji gye bali abemwanyi abalage ebika by'emwanyi ebyenjawulo gye bali twabayita bonna gye bali ate products eziva mu bisolo abalundira ku ttaka ngamata omuzigo gye bali ate mere serious mere empeke Jibadi. Ida ba mwe ina pakti ba kula ganti kati nima bwenti. Yes. O nima packinga bwenti. Chitu ya mbago kujano uza evi uzo vyo. Chino nchi ingi na munti ya. Ida mfuna munti ya. Ya chitu ya mbeba na Uganda. Okusumuru kuka. Wacha aliwomu kisali ero jibuzibira. Abade ya katula baka akanunga inabi yako. Lokufuna umudala obe meza. Obe chisenge chijudi. Ekisenge kila tero kujua ni chinzo kubanga mibayinzo kunyigiriza wanu. Kubanga tuwa gala. Neba gama ntiko tu seti ni ganyi kakowa no uwe. Kasoba nga nao yingide. Kwa tufunya abantu manji. BBS tukole de kampeni nungi tuweba zanyo. Tufunya abantu manji abaze. Abagado kujia mkula ambulo mwole so. Ne no kuyigirizi wencha omusomo. Bali mumi tuwa ndoza angesa tu. Kubanga rede ku social media. Tufunya abantu banji abagenda okujja abagenda okolesa imiduza nga mu bisatu abagenda abagala okolesa social media simanyi sikumanya bameka abantu so bali ku ground nenga banji we wao ko video nga banji ngabanjiya we wao encha mu somo tusubire ki kusoma kuki kusoma kusoma kugaza ettaka okusoma ettaka olifuna mochi ya ministry ya lands negenda kujye tubuye program yayo watu agala programs je abantu mubabuze ebibuzo omukisaguno oguliwo sigwa kulya buli zibano bagamba chi twina time egenda kubanti obuze ekibuzo ani gwayagala akiddemu minister gwayagala akiddemu permanent secretary gwayagala akiddemu obani obo mukugenda nana abeerawo cause minister walandizi yani Honorable Judith Nabakoa. Bwana bajja kubeerayo ne timu ye olw'ensonga tukolera wansi wa Ministry of Lands kubanga eno gundi ya feno ya Uganda yonna. Yes. So n'olwekyo ministry ye mukama waffe era bajja kubeerawo okudda mbuli n'abakugu bano bapunta abakubi ba plan baani abo tubasuubirayo twabayita abapunta basave bonna buli ali ku kikwatagana n'ettaka twabayisira waliwo n'omukugu agenda okusomesa Tugambe, wawo ina protein antono, nenge li mchibuga nga Kampala, oba Masaka. Nga wayanda gado genda mu chibaita partnership weno. Yonga siya abia kulima. Waluo condominium. Tupi metakaliyo, ituli sako value. Yes. Kwa yu, government ina value wawayo, oba no uo. Then, aganti kalia bilioni, oba bili. Nitufuno omuntu agenda kuzimba, ichizimbe, ekyomulembe nga ayambuka. Yes. Nemukanya na ye. Gwe na ye, fetu kuyamba kubata baganya. Wow. Nyo kubela abayima mchintu echo. Then, wambano kuzimba. Na kuwa ebizimbe, kuchizimbe. Uwe miariro. Emiariro. Ejigwa musente, ezili kutakali yowa bilioni ye munga mubaze. Kajia kuwa miariro, kado vee tano. No hizo ganjagala mukaga, mutegira gana. Programu na yewe hili. Wow. Yeah. Kakati nsabo si ule. Weba namba ya simu ujiwa someri for reference. Nyanza nyosevu, umutaka bili muye matovu. Okuncha za wano zilamo kwebaza mukama wa katikiro Charles Peter Mayiga OHTwa yatukirizo okubeera ku BBS ne CBS nebaza nyo Buganda Land Board era mujje mu Buganda Land Board genda kubeera nerongo yolesa biki byekola ku ttaka lya Ssaabasajja mujje ku Buganda Land Board mujirabe nebaza nyo sebo mukuru biri mu iyo tunchaza guno wagwa kubiri gwa kusatu we wa ya nolecho nebaza nyo telefina era enamba yange eri 0 72 8 6 5 0 7 7 2 0 7 5 0 7 5 we wa omwoleso gutandisa olwa lero gasatu mulumu August encha conference misomo omusomo gera kutandika encho musomo mujje kuba kusawa 2 kitundu Wuma multi-purpose hall e Lugogo njagala okubala bayo mu bitubere fenda musomo ogwo awangale mukama wange Ssaabasajja Kabaka sijja kusukka ko wano akadde kankalekere bamale Musa bakanyanya banakamwa ate batwale mukalacha we wa okusaba mukaga ne kitundu joto badde fe tukubererayo na mawulire ze musajja wa Kabaka birimu ye matofu ayi katonda
kuma empologoma ya Buganda.